Zigenze okubeera ssaawa 3:30 ez'okumakya ng'omubiri gw'omugenzi munnankyukakyuka omulwanirizi w'eddembe Raila Odinga gutuuse ku kisaawe kya Jomo Kenyatta International Airport e Nairobi okuva mu ggwanga lya Buyindi gye yafiiridde olunaku lw'eggulo. Olw'okuba ono abadde mwagalwa w'abangi, abantu okuva e Bule n'Ebwe yabeeyiye ku kisaawe ky'ennyonyi kino okubaawo ng'omubiri gw'Odinga gutuusibwa era baddukanya ekisaawe basanze akaseera akazibu okuzza embeera mu nteeko olw'abakungubazi abeeyiye ku kisaawe kino ekiviiriddeko ekitongole ekitwala entambula y'ennyonyi mu ggwanga lino okufulumya ekibaluwa okuyimiriza entambula y'ennyonyi zonna ku kisaawe kino okumala ssaawa 2 nnamba. Abawagizi b'Odinga balabiddwako nga bawambagatanye n'ebikoola ng'omubiri gw'omwagalwa waabwe gutuusibwa. Babakungubazi abatasobodde kutuuka ku kisaawe beeyiye ku nguudo mu kibuga Nairobi n'ebitundu ebirala so nga n'abo ababadde boolekera maka ga Leaf Funeral Home omubiri gye gubadde gugenda okutuusibwa nabo babadde bayitirivu. Pulezidenti wa Kenya William Ruto n'omukyala w'omugenzi Aida Odinga olubadde okwasibwa omulambo guno ne gukolebwako obulombolombo bw'ekinnamagye nga guteekebwamu ekitiibwa wakati mu bukuumi obw'ekitalo. Olw'omuwendo gw'abakungubazi abadde batasuubirwa, omubiri gw'Odinga gubadde gulina okubwako eriiso evvannyuma mu kizimbe kya Paalamenti gutwaliddwa mu kisaawe Nairobi ki Nairobi's Moi International Sports Center abantu ogukubako eriiso evvannyuma. Kyokka gutuusa mu kisaawe kino kubadde kusiitaana anti ng'abantu buli omu atambulira ku munne bwe bagenda basaakanyiza waggulu n'ebikoola byabwe. Tukitegedde nti Odinga wakungubagira eggwanga mu butongole olunaku lw'enkya ku Nyayo International Stadium olwo ku Lwomukaaga atwalibwe mu kibuga ky'e Kisumu ekitundu mw'abadde asinga obuwagizi. Raila Odinga wakuziikibwa mu ffaamu ye esangibwa e Bondo nga ze kilomita 60 okuva e Kisumu. Kinajjukirwa nti olunaku lw'eggulo Pulezidenti wa Kenya William Ruto yalangiridde ennaku 7 ez'okukungubagira omugenzi Raila Odinga era nga watabaawo kikyuka ono wakuziikibwa ku Sande eno. Priska Namulema agafeeyo ku Spark TV.